Otyo. Mukubire mu ngalo ez'amaanyi n'akalulu. Mutambuzi. Wangi. Ekyo nakyo kyali kituuza. Nina bannyinaze bangi. Oyo nnyonyi yamusudde. Ate kankuleetere ku bannyinaze abalala. Ate nabo osobola okubaggwenya lwe. Kambategekere wano. Obateekereteekere. Hey! Engalo zasenga. Kasenga. Engalo zasenga ne kusirika. Bon. Hey. Hey. Put it now. Engalo n'akalulu k'abasenga. Hey. Naye nno. Pona, digida. Aha. Lava. Ojo. Banyi na temwe digidire. Ojo. Digida. Selector. Nali ku mukolo ogumu ne mpola. Otyo. Mutambuzi. Wangi. Ndaba otandise okuddako akada. Era kati wondabira wano. Kati nze mbalabamu bana. Nze kirabira mbalabamu banaawo. Kale. Bannyinaze. Wangi taata. Nsanyusa okubalaba. Mukulika amafugo. Nene mwannyinaze omulako nnyo wali mu bbanka ng'osindikira ku ssente dola pawunda nireko wiiki ejjo ndeetereyo mugenda kunsindikira amiina ate bannaye mwannyinaze ono weeku ennyonyi bannaye ennyonyi mwannyinaze mukuliko eyo kale mutambuze bano bonna boolaba bannyinaze era bannyinaffe be batukomba enziro ku mugongo era wepulidde okulanja nako neŋŋamba kambayite batumizza bazze kiwalazzima abamu bajjidde ku nnyonyi abalala bayise ku Lake Victoria awo era bagukidde ku Serena bamaze kulya kyamisa ne batuuka wano abalala bavudde mu kyalo ne bagamba katujje baba katuyise bannyinaze naye tunulako eno nze nakuyise sibali tunulako eno ze nkulabe otyo kaakati we mutuukidde nga tufunye abagenyi batutegeezezza nti si bagenyi wala bagenyi baffe ba nsonga era nga baalaga okujja wano okutukyalira ne bategeeza nti mwe mwabawa endagiriro oba natumye abaana bange omu ku omu nga bagamba siffe okujjako oba oliawo basenga kwe kubayita kaakano nsaba mubalamuseeko ate mubaanirize nsooke mbabuuze kajujijuji we libuuzo naffe bwe tutyo basenga musigale mu ntebe zammwe babaanirize era dde bannyabo mukulika amakubo era dde bassebo era dde nnyo senga mukulika amakubo tugayiseemu nga gye tujja twagalayo eno kajjaamu ako erwanira obukeekuuka ejjembe weewaawo mwannyinanze
Wangi baba. Pita mu bwangu. Abo bagenyi baffe mwe abawendagirira mubamanyi. Abagenyi bano tubamanyi naye waliwo asingako okubamanya. Engalo z'owulira obuuyo obwo. Ate manyira tembesiga. Mwogera kaati era kirabika ng'ojjangabika. Kuliko akusinga okubamanya. Waliwo asingako mukwangono. Kale mumpeere masikiri eyo. Ate nange musoye kanyerijoki. Sika tukubireko mu ngala gwe bagambye atemanyi. Atakubye mu ngalo kyoyitamu nkitegeera. Naawe tebalikola mukolo wo. Gw'omanyi kyoyitamu. Zikube paka bwendekerawo okwogera. Oba okyeyagaliza kuba mu ngalo. Naawe kikutuukeko ewaka. Nsanyusa okulaba kale mulekera. Ne naawe olwa ku nnyonyi. Ne tubeera eno weebale kujja mu kalulu kulonda. Bungereza agamba ki? Mwandalire mu bbanga ewabeera jaamu. Jaamu bannange. Munene otuukidde. Weebale tulira kuba amawula ba BBC baabali. CNN balulugudde bali wano batukwata ebifaananyi ne photograph. Weebale tulira kuba international reporters, news reporters. Omanyi omukolo oguliko ssente. Oguliko ssente. Kale ebigambo kambikuleetere. Obiwulidde abo bagenyi baffe obwedda bajuliza nti kummwe bannyinaffe n'omusinga obbamanya n'obbategeera. Kakati kamukubuuze mwannyinaze. Abagenyi abo bamanyi bagenyi baffe gwe bawendagirira. Mwannyinaze abagenyi abo mbamanyi. Twekubire mu ngalo n'akalulu. Tukutendereza Yesu. Yesu oli mwana gwa ndiga omusaayi. Mwannyinaze. Abagenyi abo bonna obamanyi oba olina bw'osinga okutegeeramu. Kikulu mwannyinaze essaawa zino sirabagalo bingi nazirabidde. Tolabagalo bingi bazirabiddeyo. Kale kapita omwana aleete air flight wano. Olinye Emirates 380 air bus ekuzeero ne gaalubindi. Asenga. Tutuludde mu bintu bya gavumenti eno. Era kyova olaba kuba tuzaalidde, tusomedde, tulina mu kuwasiza. Kati tulina obukenku n'obukugu mu kulabisa. Era singa ogiraba eno ebbaasa omuli gaalubindi. Kati n'ogiraba ogigatta kuno n'ogibikka ku eno butereevu bamu enaaleemu. Eno ogiraba mangu nnyo oba oyingidde Nuupu. Eno ogiraba UPC tejja kukuleka. Eno ogiraba kino kye kibiina ekipya buli muntu kyasinga okweyagaza era bannayuganda bakiwagira nnyo naye tebagenda kukironda. Olusaniya. Kati amwannyinaze Tulira. ndabika ngenda kulaba bulungi. Olaba bulungi. Obadde oyagala bwetegeteeke oddeyo oba olabira awo? Ngenda kulabira wano. Amiina. Ennyonyi oba mulimu jjaamu. Jjaamu. Kozesa eryato okutali mayengo. Yite Nakabugo omwalo ogukyalimu. Kale mwannyinaze omanyi twakkiriza Yesu kuba omulokozi waffe. Olira ebyawandiikibwa. Tugenze mu kitabo oluyimba lwa Sulemaani, oluyimba olusinga ennyimba zonna. Essula eyokusatu kutandika n'olunyiri olusooka wagamba nti ekiro ku kitanda kyange nanoonya omusajja emmeeme yange gweyagala. Nga kirabira. Namunoonya naye ne simulaba. Naye njogera nti n'agolokoka kaakano naye ntambula mu kibuga mu nguudo ne mu bifo ebigazi. Nanoonya emmeeme yange gweyagala namunoonya naye ne simulaba. Abakuumi abatambulatambula mu kibuga ne bandaba ne mbagamba nti mulabye oyo emmeeme yange gweyagala. Nali mbayiseeko katono ne ndaba oyo emmeeme yange gweyagala ne mmunyweza ne sikkiriza kumutta okutuusa lwe namuleeta mu nnyumba ya mmange. Mwannyinaze akabi kali mu kulwa, mwana wange ali mu byuma mpa omudigida.
obe wange twekumirenga nompolampola. Wulira abe wange tusitukemu twekubire mu ngalo n'akalulu. Abe wange bimbire ko ala nakayimga. Ngalo. Selecta webale kiwe bandere ddala. Omulenzi oyo gw'olaba mpulira ekyo kye bayita ettama. Luno lwe bayita oluba. Oluba? Ndabawo. Liri ly'ettama liri lwe luba. Kituufu nnyo. Anoonya bunnya. Kati nno singa alowooza Alani amwagala nnyo. Naye ndowooza tayagala ale kyolowooza. Ayagala ale Wannyinaze bakumpeera emmasikiiri. Temukola nnyonze wenduwa. Otyo. Wannyinaze. Kakati munnange yogera birabika era yogera kaati mazima meereere. Ogenda kukkakana mpolokirire ekakeeka. Onnyonnyole olukuŋŋaana luno ffe bannyoko baganda bonna batakansi ebisingawo kuba budde bitulindiridde. Wangi tokaaba guma essanyu ndimanyi. Wangi mikwano gyange weewaawo baganda bange mwenna bonna bawulira. bamaama
bagamba basenga bannange omwami waffe kulwani o olwamuwa wange ekyo nakazibwe owulire ene olire engalo. haleluya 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 mwanyina ekyamazima bere tuleeta abagenyi kubuuzaayo ekisembayo. Omwana awezezza emyaka 18. omwana awezezza emyaka 18. Ekkulu lwe yawezezza mbadde manyi talinagiweza. Tusiibule abagenyi baffe bagende. egiwezezza baaba yagiwezezza kale baba yagiwezezza ate ndaba kyaliwa mwami kunuuka ebigambo bwe tubadde bakulaaki ate nga n'ebyawandika byamwogerako. Jjukira Laakeeri ngali wali ne Penina leeyo omujjukira mu byawandiike ne Laakeeri. Kaakati mutambuzi wangi muli bulembe Malusu n'Addookooli olira lubereberye n'agamba nti 24-23 entakamiza nayogera nti gwe oli mwana waani mbuulira nkwegayiridde. Abamu ne bagamba nti fungula ku ntumbwe mutambuze kubanga tulina okukuuma ennono obuwangwa n'obulombolombo nga mulimu okuwasa okuwayiza okutta ekyama okwanjulwa okugattibwa. Amiina. Sebo mukulu polira olw'okuba nti gwe njogerako yono gwe baali boogerako weewaawo mu bitabo ebyawandiikibwa weewaawo singa weetuulire mu ntuli olwedde kati gwe ebyo biwedde senga ofunye looya nnalukoola olinze kusasulwa. Kirabira Alan Kizza polira bw'owulira Kizza aba mulongo weewaawo bw'owulira Alan aba mukristaayo polira ate bw'oba owulidde Kirabira weewaawo omanya amakulu g'embogo ekitegeeza nti Alan Kirabira Kizza wa mbogo mukristaayo ate nga mulongo. Ssaalongo Mukwaya Benjamin polira ye taata yagenda mu kaweefube weewaawo n'atufulumiza omulongo oyo gw'olabako. Mukikubire mu ngalo. Abantu bangi nnyo ekigambo kaweefube bakirabanga olutalo ne kuba kwekkaanya. Olw'okuba nti nno oyo ye Ssaalongo weewaawo ekitegeeza oba oyitibwa Kizza kato na kato ne woba oli eyo weewaawo ono muganda wammwe. Kituufu nnyo tusanyusa okumulaba era mwandibadde mumukubirako nnyo mu ngalo kubanga muganda wammwe wuuno. Ssaalongo Kamya Lwerwe weewaawo ono aba amuyita jjajja ekitegeeza nti yazaala taata we ate taata n'azaala ono weewaawo. Kyekimu Ssaalongo Kamya Lwere yalina muganda we Sekandi Timotheo polira ekiraga nti nno ekika ky'abaana eky'embogo si be bazaala ne bafiirawo kituufu nti bazaala omu kyova olaba oyo ye Kizza weewaawo. era mugenda funa ekyamagero nammwe Laakeeri anaabanyumiza anaatunyumiza aliza atya naatunaaziraba. Bamulumba lwe lujja weewaawo omwana mulenzi oyo lwasibukamu sebo situkako kubanga olujja luba luneneko. Essenga mwakwataganye edda tewali buzibu. Senga takkiriza kulekawo na bbanga kuba sitaani ayinza okuyitawo. Mayanja lwe lunyiriri towulira anti gwowerekedde oli bw'olaba asitukanga naawe osituka. Olw'okuba nti kaddu gwe twesigamako ne tufumba ebintu byonna bye twagala n'ebyogero mwe batunyigira weewaawo ly'essiga lyaffe
Tweddira Mbogo naye olw'okuba nti nno ebingi byogerwa. Weewaawo. Maama ye Nakasumba. Maama Nakasumba tuwulira. Naye ebyenjawulo ebiri ku mulenzi ono. Weewaawo. Yakwasibwa obuvunaanyizibwa ne munne atudde wali director wa Jowini. Kindagateni wano e Lubowa. Tusanyusa okumulaba. Era sebo nja kusaba osituukeko kuba ngenda kwogera ku mirimu gyammwe. Banaye director waali abaana taamu ejja teri kusasula. Tuli ne director. Gwe tuula bali be bakola emirimu gwe tuula. Bano boolaba be bavunaanyizibwa okulabirira empologoma eri waggulu ku masengere. Tuwulira. Be bagiwa ekyokulya. Be bagikolako emikolo gyonna kyovola buli weebeera ekola eti. Oli wa Jowini Kindagateni Kitiko Lubowa ono ekirabira Alan Kizza. Era ab'Embogo olw'okuba nti baali baagala nnyo okutambulira ku ttaka kuno nga be b'amaanyi bokka. Tuwulira. Era be baakwata empologoma ne bagiwa kunika waggulu ku masengere ono yabakulembera. Tusanyusa okumulaba. We muntu omutambudde. Weewaawo. Be bano betuwulira bakuba kaddagado kaagwa. Muli baddembe okwetuulira. Tusanyusa okubalaba. Kale se. Mutambuze. Wangi. Abaganda bagamba batamanyi gy'alaga. Ye. Ate nga nkakasa abakulu amaaso ga bali mu kkubo balinda mawule gava eno. Ye. Olujja lwe muzzeemu. Ye. N'ennyumba okuluvannyuma lw'okukyasanguza nti omwana Laakeeri yabaleese Nakazibwe. Ye. Mukkirize mbategeeze. Omwana oyo Laakeeri erinnya ly'alina limu Nakazibwe lwekyo oba Laakeeri. Mukikubire mu ngalo Nakazibwe lekyo. Bino ebituuse wano ne mu byawandiikwa mu ebiri. Era guno omukolo gwaliwoko. Kale ffe gino emikolo nga gino tugifuna buli lunaku. Ne wiiki ejja ne luli. Omwana oyo nga n'omuwala w'omwami Ssennyonga Godfrey wali atemya bukofu bukwale bukeesa budde. Mukube mu ngalo za taata. Era bino bitambula bimugwa mu matu. Mutambuze. Wangi taata. Oyo nno muzzukulu w'omugenzi Nyombi Christopher. Eyatuva ku maaso yagenda kulunda Mbogo etono n'emudda mu kifuba n'ebakira eringi. Mungu amusaasire. Oyo nno mwana waffe batwatolotoka asibuka mu lunyiri lwa Muyumba. Taata ow'akasolya y'omutaka Mbaziira ebulimu. Tweddira Nyonyi Nnyange akabbiro ku nguvu. Maama gy'ali naye atemya bukofu. Era Katonda akyatwadde obulamu bwonna webalera essaala ze zaatuukiridde. Bwedda aliyo nga wakaba nga mugumyamu amatofaayo guma okuzaala essanyu terikuyitamu nerikuyuza. Waakiri owulire ebiri ku mukolo. Essanyu bwedda ligira okumuyuza. Kaakano ye mukyala Nakitto. Oyo nno nga muwala w'omwami Musisi Kasule. Oyo nno ng'asibuka ewa Kasujja ebusujja yeddira ngeye akabbiro ku nguvu. Twekubire mu ngalo bebo bawulira bakuba tadde tatula asumba busuulumbi tutu lifume tali kyalitto bwe likula lizimba enjo. Banne twekubire mu ngalo abaagassedda tewali kyaggaali wadde olukiga. Kale olw'okuba nti tulina okukuuma ennono ng'ate ne bakulu bange era kambabuuze n'abatakansi. Waliwo ensonga yonna erobera abaana bano okufuuka abaana. Baŋŋambye nti kabagende mu nju